Alan Katende ngono yali avugira ku stage manyiddwa nga Romano ennabuti abategula pichipichi ye namba UFQ084G abalojja lure ono sabbiti ewedde yalazeyo waka kunaaba pichipichi n'agireka wabweru ku mulyango kusawa munana ezemisana wabula kyamubuukako okufuluma nga teriiwo. Katende agamba nti yaddeyo kubira enduulu eri kampuni eyamuwola pichipichi eno gy'abadde yakavugira omwaka mulamba era ng'anaatera okugimalayo teyafuna kuyambibwa kwonna nga ne lwe yabbibwa yakeera kubakubira amasimu nga tebakwata kyokka nga ne ku poliisi gye yaddukira nayo tayambiddwa era n'alaga okunyolwa olwa kamera za poliisi z'agamba nti tezibayambye. Naye nze ngamba abo abakampuni baba bakiinamu omukono baan'okuba ku kampuni kampuni ze terina kyeyanyambako wadde. Ewe nagenda ku kamera za gavumenti kuba nasooka ne ngenda wane Mukono ne mbe Mukono ne ngende Naguru naye Naguru wona natuukayo nga baŋŋamba kye kimu kuba Naguru natuukayo ne baŋŋamba mutuuse obudde bugenze natuuka saali saawa kumi n'emu ne baŋŋamba mbu bajigalawo simanya saawa kumi kati neebuuza kati awo kamera za gavumenti zituyamba ki oba newe twakajo bate. Deus Kachima nga naye muvuzi wa bodaboda ono naye eye bajja mukatimba ngono bambaza yebase agamba abamu wa pichipichi olwategera nti ebiddwa obyakoma eranga eje buli eno akyasula yange bajisanga mu parking munda ekiro omubbi n'agitwala mwali mu picha 25 ku picha 25 batwala ko picha emu anyi watu agenda zuka kumacha okuva mu room je twali tusuzemu kuba naye munda mu parking mwenyine netusanganga olujirugule netusanga olujirugule netugezako kuba ku masimu nga era tugeza Kachima agamba nti ababa wa pichipichi zino tebabayambye kubanga bakuma kubagamba nga mu pichipichi zino bwe mulimu obuuma obuzirondoola kyokka ekyewunyisa tebabuulira wa we babuteeka bavuga pichi netuvuga pichi paka katosi okugenda okukebera ki pichi weri twagenda tuka ku katosi kwenyine wale we twasanga truck nga bazisuddaawo so we twasanga bazisuddaawo nga bo beeyongeddeyo ffe ne tukwata ne tukola ki ne tutambula ne tugenda ne tuleeta truck ne tutambula ne tugenda ŋŋamba nti ffe abajja piki mu kampuni kampuni nayo tetuyambye bo abagoba ba bodaboda abalala nabo batubuulidde obulumi bwe bayitamu tugabira piki zaffe kuba piki zaffe bazituwa ate ne bagamba security tuina mwe sejuite rutuka ne bakuba kopichi nokuba esimu abaga bakutandika kubuza buza oyoge nawo mulundi ogutya gumuka soka nti bamanzi ya kopichi ndi piche eri wali tujira bye wali olukulagira wali ne bavuga ne mugenda yo olamu okuba esimu tebakwata ya tole byokwerinda mu kitundu kino isabirie naye obukambi wababbi bano yabulozaako nga bamubbako pichipichi ku kkooti munne gye yali amuwadde ogenderako okubaako omuntu gwe bayimirira era ng'ono bamulekerawo namba puleeti kyokka obubbi buno abutadde ku bbula ly'emirimu bagijja ku kkooti twali tupakinze nga waliwo omuvuka omukyala gwe tugenza okweyimirira mwana we baali bamukutte twali tugipakinze tewayitawo wadde dakiika 10 yali yatugenda eno twayitawo wadde dakiika 10 twayitawo wadde dakiika 10 nga pikipiki bagikoze ki ogenda okutulule wabweru wetwali tugipakinze nga bagibbye tugenda ye Jofe Lubanga nga ye ssentebe wa stage ya Romano agamba nti obubbi n'okutwala obulamu bw'abantu bisusse kyokka nga gavumenti tetutte buvunaanyizibwa nga yadde bamanyi ebifo awatwalibwa pichipichi zino tetumanyi bulungi ki kigenda mu maaso ku bintu ebimu eby'enjawulo naye ng'obubbi n'obulamu bw'abammemba baffe bungi nnyo bugendedde mu mbeera eyo ate nga babanoonya kasente mu mbeera yonna kasente kabuze naye bw'obubbi n'ettemu bisusse wabigenda bigenze mu maaso byeyongera bweyongezi nayo tusabira gavumenti mu ngeri yonna nti obubbi bwa pikipiki obusinga obungi obukutte ejjembe mu bitundu eby'enjawulo gavumenti n'abakulembeze abasinga obungi ebintu bino gyebiri biririyo babiraba babiwulira naye kino kijjidde mu kiseera ng'obubbi ssaako n'okutta abagoba ba bodaboda byeyongedde nnyo mu kitundu ky'e Mukono. Noweri Nikulabako, Delta TV amasukkulumu.